Obadde okimanyi nti Rema yeyerusa bulijjo? Biibino bizuuse. Yalabiddwako bw'atyo bwe yabadde mu kivvulu ekimu. Omu ku bannamawulire abakukutivu ge sigenda kwatuukiriza linnya. Bw'atyo yasobodde omukuba ekifaananyi yenna yenna bwe yamaze n'akuba amagulu. Wabula ng'amagulu gano galaga maddugavu nnyo okusinga ku mubiri ku bitundu bye eby'omubiri ebisigadde. Kino kiretse abalabi bangi n'abawagizi ba Rema nga beewuunya nga bagamba bulijjo ono kala siiye. Omwana bw'atyo yagenze maaso n'atayifinga ng'agamba nti Uganda fulaga ebadde very well represented oluvannyuma lw'okubeera nga Rema waggulu mweru wansi muddugavu. Nabwekityo abangi abantu abagoberezi b'ono kino ebifaananyi ngenda biteekayo mbibalekere mulabe nammwe mwesalirewo mugambe nti ddala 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 zino kala zize balimba editing oba kituufu kiri bwe kiti oba si bwe kiri bamuwaayiriza oba tebamuwaayiriza ye abange gwe yali amulabyeko bw'ati bw'ali oba si bw'ati balimba tebalimba ki ekigenda mu maaso kyekyo ekiri mu media industry ki ekiri mu music industry ono yeyerusa oba teyeyerusa. Waliyo agenda okuvaayo ayombe agambe nti mulimba munoonya mawulire oba ki oba kiina ebirala n'ebirala zonna zonna comments tuzikkiriza tetuziinaako buzibu wabula ebifaananyi byebyo kwagamba nti nnimba genda wekebere agamba nti tolimba genda omwenoonyeze weenoonyeze omuyimbi munoonye waali mutunuulire naawe ogambe nti kituufu balimba oba tebalimba naye nga njagala mbajjukize nti aba bangi bashoshulaits ba public figure abagezaako okukyusakyusa emibiri gyabwe okulabika nga bamakinga n'ekyo kye bali oba n'ekyo abawagizi baabwe kye babasuubiramu. N'olw'ensonga eyo oli wafaayo n'agamba nti ono alabika yeyerusa oba balimba teyeyerusa editing mwenna musobola okuba abatuufu naye nga eyo nze nga nze omu y'ensonga yange nange gye nkuwadde ebifaananyi biibyo obujulizi bwo bwe buli kwa wakana twagala omunoonyeeko omulabe waali bwekinaaba kituufu bwekitaaba kituufu gwanaatugamba onoosinziira ku ekyo okomentinga. Ono yasangiddwa yabadde ava either yabadde ava ku stage oba nga agenda kuyimba kubanga yalabiddwako ng'akutte akazindalo era ng'erudda yabaddeko n'omu ku bayimbi banne omu ku basita banne n'omu ku abo abayimbi abakyala ng'alabika yabadde agenda ku stage kuyimba oba ku performinga. Bifaananyi bipya si byadda n'olw'ensonga eyo ja kwebaza nnyo gwenna eyeekuumidde wano ku channel yaffe agenda mu maaso n'okugiraba n'agenda mu maaso n'okukomentinga n'okusubscribinga tubaagala nnyo tubaagalira ddala mubeere mulungi mwelaba.